kwekumira ku Uganda Life nze sega murishidi mujukira abantu asatu mwaba satu abagenda maso nokubanga bafira mu nyanja agwali mwezi gwa 11 ange nakuzo mwezi abiri mu nya omwaka 2018 munange bali bagenda maso nokubanga bagenda kulya kubulamu na sente zaabwe bali teriyato nilibawunzika era batono nya bagenda maso nokubanga basimatuka era ngayo kugamba satu mbasatu abibafira mu njego eyo kati abamu kubagagga abalimu kati tunulira omugagga Paul Sembatia Mulunda Nume. Paul Sembatia Mulunda Nume era nange ngo omuntu nkunonya singo bosobola okunkubirako netwogerezeganya n'ensonga zenya togereko naye mumbera bweti akankunyonyere kono omugagga Paul Sembatia Mulunda Nume ono yomu kubasimatuka kulyate eryo kati munnange mukusimatuka n'amanya nti mukyala we byebimu ku byobugagga byayina mu nsi eno yasazawo n'akwata ettaka eriwerera ddala n'agamba kanzimbireko omukyala ono amaka galikooleka kati kuneeno yamuzimbiddeko amaka nga mubutuufu naawe bw'ogatunulira kuli eri ge bayita amaka kwokomya amaaso galabikira ddala bulungi kwegaba liringa eggulu ly'oku nsi mu bufunze kuba eggulu tetumanyi kikiriyo naye bw'otunuulira wano okusinziira gye bawaana eggulu nti kino nakino nakiri ogambira ddala omusajja yazimbidde mukyala we eggulu ly'oku nsi kati amaka gano eno kuliko mutabani we ono nga yasoma bwa yinginiya n'omulala nga mukubi wa pulaani be bagenze maaso n'okubanga bakola pulaani y'amaka gano eno era buli kimu kye baali beetaaga gabeereko ne bakiteekako ennyumba eno ya byewuunyo kubanga baasobodde n'otteekawo ekitundu ekimu ewali essinzizo essinzizo ki we bantu basobola okutuula wansi munnange ne basaba nga ggwe obona azimba amaka ago n'ofunayo akasenge kamu n'ogaa nti kano akasenge ngenda kateekamu bintu bya bajjajja abantu abamu kye batera okugamba nti akasenge akataggulwa nga wateekayo ebibyo kati n'ono yaleddewo saidi emu n'amanya nti kati eno saidi yakusabiramu yakkubiramu ttendo kati omugagga asembatya teyakomyawo amaka gano n'agateekako olusuku futi 5 ku 10 olw'ensonga nti amaka gano eno yagazimbye saidi zeeyo ekigo okuliraana ne Serena Hotel amaduuka gabeera wala kubayinza okugula ebintu emmere n'ebirala kati yasazeewo futi 5 ku 10 eza zipreserving nga zaakusimbamu bitooke ebitooke bino eno bivaako endagala ebitooke bino eno bivaako amatooke kitegeeza olwedde emmere abajja gijjawo mu lusuku okusimbamu enva endiirwa nakati jobyo mboga n'ebirala kitegeeza ebyo tajule alina genda bugenzi wali mu lusuku n'amanya nti kanteme nakati wange ngende nfumbe kati wanaanonno n'agattako ne space oba oluggi oba compound muno nga musobola okugenderamu ddala emmotoka eziwerera ddala 10 mu luggya ewala n'ateekawo ka gardeni owawummulirwa ewawummulirwa waneeno kitegeeza nti omukyala waaba akooye asobola okusalawo n'agamba kangendemu ka gardeni kange mpummulire omwo ne waaba ayinayo engeri y'omukolokolo asobola okusalawo n'ategekerawo omukolo gwe mu mpola mpola nga bw'alaba ekigenda mu maaso kati ennyumba eno erimu ebisenge ebinene ddala kyogamba nti kino ekisenge kinene kyetwandiyise master bedrooms master bedroom ebeeramu emu naye ono yataddemu 3 mulimu ebisenge ebinene ddala ebisenge 3 kati nno wansi
n'ateekawo eddiiro ly'abagenyi. Bano bazze nti nze kukyala, eddiiro lyammwe weeriri mwattu, temugenda kubanga mujula. Kati n'ateekamu amafumbiro eritali limu, naye nga mulimu n'eryo effumbiro eddene. Effumbiro linene ddene, mulimu buli kyakufumbisa: gas cooker, pako, bino bigundi, bulenda, bukuba juisi n'ebirala. Byonna biri mu ffumbiro eryo. Yaliyoyose bulungi nnyo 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 nnyini ddala. Kuno n'agattako siringi. Siringi ziyatadde mwene nyumba. Mwattu tojja kubeeramu bulirenge bugu mulingi nnyo tuyanire kumukumu. Tojja kubeeramu ogambe nti no ate empewo ngezze nnyingi nnyo. Nedda mulimu AC. Zigana maso n'okuba nga zikuba liyerye bugumu lifurume. Areswa noleta akawewu. Kale amaka ganeno mattu gabyewu nnyo. Kati teyakomyawo, yageze maso n'okuba nga azimbako ebbali ennyumba z'abagenyi. Ennyumba eno yataddewo y'abagenyi ya bisenge bitaano. Ennyumba y'abagenyi yataddewo ennyumba ya bisenge bitaano. Kiregeza gwe wenna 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 eyeteekateeka okujja okukyala, space weeri, jangu weebake. Oba onobye, oba okoze ki, obeeraawo, olye onywe, bw'one nnyula onaakwata ekkubo n'ogenda. Nonno agamba nti ekyamuweseza mukyala we amaka ganeeno, agamba yalozaako kufa. Yamanya nti okufa kwa ddala, yamanya nti okufa gye kuli. Kati yasalawo kukola ebyo bimusanyusa, yasalawo kukola ebyo bimunyumira. Bwe kiba ng'ekimusanyusa kwe kusanyusa mukyala we, nange muwagira. Bwe kiba ng'ekimunyumira kya kusanyusa mukyala we, nange nkola ki? Mukoneramu mu nsonga bwetyo. Kati nno naawe bw'oba oli eyo nga wandyagadde okusanyusa omwagalwa wo, baako ne ky'omukolera eky'omulembe. Omulage nti munnange nalondayo gwe mu bangi era nsobola okukola kyonna ku lulwo. Ng'omwami ono bwe yakutte omudidi gw'ensimbi n'ateekerateekera mukyala we amaka. Kale agamba amaka ge nazimbidde omukyala nayagadde muzimbira amaka nga ne mu myaka 10 maaso gajja sigala nga ga mulembe. Wamma mattu bw'otunuulira eri ennyumba olabira ddala nga nnungi nnyo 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 nnyini ddala. Kale nze Segawa Murishidi, musibe bulungi.